numwe umubiri gujya ne guba muki biyisti bingi n'imizi bigamo bine bya bya science nete tuina cha kola tuino bileta kuba tuli banja uloko ko kubalala binumino bimanya nabyo ikane viral diseases ngabola ba obulwadde obulumbo ba kibumbo ba ki emiyembe obogirya kiyamba bobogi yeto ina kuba nti ogiryako nako bbiri kadye bane kati mfunyi okikola consistently that's why nkubirizo simbo ogugwo ha ibyo bimugula mu butalo deni eyamba mukulwanyisa kye bayita scurvy omuyembe guyamba nnyo mukulwanyisa kye bayita scurvy scurvy omuntu ngo ebibuno byo biba bitera okujja omusaayi olw'okubanga ebirimu ebikaaba amasira omuyembe guyimu vitamini eyamba okulwanyisa obulwadde obwo it is a living food mmere namu nnyo era ewakye evaamu obulamu naddala ng'ogifumbye ki mbisi tugende ku ttaka ki weno simba omuyembe emiyembe gyagala nnyo ewantu mu ttaka gisobola okudda mu ttaka erisinga n'eryagala nnyo emigundi ki ettaka eriri loam ng'ate liri fine textured loam lyerina ettaka erya bulijjo katuge liyinza okuba eriddugavu oba erimyukiririva eryo kayate ngaliki mutufu lina depth mpanvuko nga siri mpimpi lwaki omuyembe guno gusobola okubba emirandira gyago nga gikka wansi awo era mutufu nga lirina kyebayita humus content yeyamba ennyo okolaki okwezaawo ebimera nekuluyinjayinja giddako nekuluyinjayinja ettaka nga lyaluyinjayinja giddako bulungi ennyo munaddala nga gusanzeewo ekyokulya kyegwagala naye totawaana kusimba muyembe ego mu lutobazi mu lutobazi genda ogezeeko ewalala emiyembe gyeveeko oba lyolina ttaka nga lya lutobazi emiyembe tegigenda kukolayo bulungi ngeri ebibala byonna bitagala nnyo ki lutobazi then emiyembe bagisimba batya emiyembe newo takabala emiyembe sigirina nnyo nnyo bugundi gundi obwa ejo ni butakabala simeki nya futi 2 ku 2 2 depth 2 width okukka wansi 2 n'obugazi 2 ettaka eriddugavu eryo tuli separating ndowooza ekyo muzze mu kigenderero okuva ku bitooke bwe twalima amapaapaali ovakedo byonna tujja tukyusa ebintu ebyo okusinziira ekiwulidde ettaka eryo lyawule olise bali eriddugavu n'erya brown olise lyokka ettaka eriba nga siddungi nnyonyo tulina okuteeka mukwa ku compost manure compost manure byebyo ebigimusa ebivudde mu bisolo oba muki mu bisolo oba nakavundira tuteekamu katugeze nga bwolaba obusa obwo tubwagala nnyo bwe buba biganye byonna nga bikyaganye genda ofuneyo ekigimusa bakiyita bayokya oyo walo bayo kyava mu mabanda noyo yajja kukolera bulungi nnyo nnyo oyo then tuteekemu ne ku lusennyente mu kinyomo oba osobodde ng'ettakola wasiddungi nnyo teekamuko ne ku lusennyente kawuda ng'obusa oteekamu bwenkana ki obusa mu kinya teekamu ebbaafu teekamu ebbaafu batabule n'ettaka eriddugavu oleke okumala nga wiiki nnamba nga tebanateekamu kintu kyonna then oluvannyuma ogenda olyeke olyote ogenda oleete ki ogenda oleete endokwa so bwe kityo bwe kiyettaka yobaolaba nga seddungi then ettaka lyonna toliteekamu mulundi gumu eryo bw'omala okutabula liri eriddugavu lino erya brown sooka olyesonyiwe lima amazzi lisiriire kyentegeeza nti lirekeewo libeerewaawo tetulina kye tulyetaaza oluvannyuma nga wiiki eyiseewo ba kigenda ofuna endoka ojja ogireete ogiteekemu ate yonna togibulizaayo oteekayo kye ntono kati waneno tugende ojjawo endokwa seedlings source oba seedlings identification olina okuzijja awantu aweesigika si buli wamu nti olina okujjawo endokwa ojja kifuba okiza inside my friend
sibuli wamu wali abantu abesigika betumanyi actual abantu abesigika nokujirima baya jirimanga akulaga tiguno bogulima guvako bweguti bweguti ne bweguti gwina chalinga nawo kirabako ni abantu abo tubamanyi for example alo mami omakole yokawanda mumanyi bamita Evans mujenzi bebamuko bajiyunga waliwo omulala mulala bamwita Lwanga mkulu bamwita Lwanga ali side ze kyetume kyetume olinya mtu kazigenda lya ntonde wae olinya zigende mu basale kati ovira mu kyetume nezibogenda mbalala una kasoko atambalala road Masaka mbalala road ovira mu kyetume nogenda munde iyo ababa ababa interested yobaki ntero okugenda yo mwami uyo tulina bitugezaako kwanti tugirage tukola akolako naye endokwiza azifuna azikuula ba nomuyimba kuwa noli yako waliwo omu kuba members ba platform emudu last year nali ngenda yo yantu mayendo kwa makumi ya yandoka yante mayo miyembe ya half acre mrufe miyembe je jikoze yeyetegedde ajakolya odiene miyembe yagisimba ompiji actually we nagireta nejitwalibwayo kati ate nengenda mukujisimba naliyo ninda ba spacing ebinyengeri je bisimiddwa byonanga bikoze nga bino kolebwa mutufu sente tezali nyingi sente yaziweleza zali mtwalo jali abiri mweme kana ngenda actually yakasuka na jinja mukisaka ni sente ze subira nti achazi jukenzi jukenti yalira kuna ni miembe jo jikula mtufu dota gwalina ibyo kusoma ibyo kati biri guni te biri munti alibyera alikirira kati embera bwetyo bwebera inenga iyo najigeyo olyo miemba kwa no olya na kunogula bantu omiembe guba ze ne baguze zikano guzizika so waliwo abalimi abalime ebintu ebyo mu ngeri eyo kati tukola utya spacing is 40 by 40 tulime 40 by 40 guno miembe gugazi wanyo togeza kukukaka nti be 30 by 30 lwacho toina ofiri lwa masa tugenda kula ganti tusobola okusimba mu ebintu ebyala miembe gino agikyali mito sente zirimyeo nezo otaddemu ozijja una mu season yesoka ngo inacho otaddeu so kati we don't need to do what tuina kunyigiriza nnyo nyindo 40 by 40 40 futi anokuva ku line okudda ku line futi anokudda ku kikolo kuba ku kikolo low by low koram by koram biba tebakyogera so ebikolo kinana mu eka bobo ina half an eka bibikolo bya makumi ana bobo ina quarter an eka bibikolo bya abiri so kola kyosobola ne miyembe buli omasobola emiyembe nga eke nambo gisima ne miliyoni teggwawo iyendo kwobulokwa so buli omu agisobola naye munnaaye olumu abantu baba bulinda just kuba bagulizaako kukola ki kuba bagulizaako kakati maintenance emiyembe gino tuyinza gimaintaini nga tutya obutabaamu gino obutabaamu muddo mbagambye ebyemiyembe tebirwa nnyo nti biryawo bizibuzibwa obutabaamu muddo tukikola tutya kino yutera okugayaza bino abantu kikole ng'okozeemu nkolawo mixed cropping at first osobola ogisimba ekinya kyakyo tukirekera embuga yaakyo ngangazi mu miyembe omwo ne bakabalamu bulungi nnyo n'oteekamu katugeza ebintu ebiri season nga bulaba ebijanjaalo nga bulaba soya beans teekamu cabbages green pepper abamu mabanga omwo bagenda bateekamu ebitooke okitegedde ebitooke ndi wano makati gao kikolo kyonye noteekamu ebitooke tobisimba nga simba omusiri you plant them not oblivious ngo jukira nti teyo simba mukimu kirime kirala so ekyo kati kyo ujitukio gama nti jitandika okuteekako sente zoba wazijjayo daktari watamani na kumana n'emiyembe wajisimba ebintu bikalwano ngo okwata munsa banange sente niyo toke zo sente no bantu jukira nno kubya na kanzo waliyo bade nake obade ko nazo jeni tugende ku pruning jino kolachi okupruningibwa
okutemerwa atemerwa kati gyemyembe gye mbagambye ogwo gwafuka enti ogwo gutuuka ne gukuba amatabbi nga emyembe gyo actually nga ogenda mu eka yonna kumanga bino ebintu binyuma waliwo olutuuka nga osobola okutemamu emmotoka z'enku bbiri ng'ogenza opruninga aga amatabi n'otemamu kati oba olina woofumbira tolaba nti fiwero oba omuwonye niolifuna oti n'ogitunda abamataffaali nti abuli kamotoka 300 obulamu bwe buti bwe bugenda oba ojja otetenkanya most especially ebintu bino ng'obiwa time binyuma nnyo naye woobeera oli telefoni faama online obiba birala naye mmanyi essaawa eno abamu yo still telefoni faama nekisa kijjatuka muli ku ground nga byonna mubikola ki you take care of them at times oba olumu osobola okufuuyiramu nakye okufuuyira gina oba olumu okulabirirwa oba okufuuyirwakoko ku bimuli okugiziyiza okunkumu katuli mu maintenance ekya maintenance enda gina okuzizikibwa naddala ogwo omuyembe ogwo nga gubaze egyo gikenti gyani ogwo gwe mbagambye ogwoyumwami w'ekyetumoyo bagizizika gubala nnyo omuyembe gumu guba gubaze kiro namba omuyembe ogumu guzitowa kiro namba kati gubala bw'oba toguzizise amatabi gakutuka kani imagini ng'otunuulidde ekintu ettabi ligenda kutuka lwa kubala nnyo bino nno si kujubisa by the way abali bamuli interested you can come to me nenkutwala n'olaba kye bayita emiyembe bino tukola ki nze gyange giyinza okuba mito naye gigenda kuba gyo n'egy' omulala oyo gwe mbagambye ben nagyo giyinza okuba emito naye olijjo giba gikoze kitya ebintu ebimu byetaaga bwe munaamukomyewo you need to move an extra mile ebintu ebirimu omulamu obwolumu biyinza okuba gwe obiyitako obuyisi nga tomanyi naye kati ffe ebyama bino tubibajjirayo mbagambye gulina okukola ki okuzizikibwa tukoma awo olwaleero tujja kwongereza ogundi ja wiiki ejja tumalayo omuyembe bagamba ebiwooma biggwa byoki emboozi y'omuyembe badde ekutta kati naye tukoma awo kale.